mu mawulire agakagwawo agava ku kitebe kya National Unity Platform genfuna era agakatuuka wano ku mmeeza yaffe nga Red Zone TV ensonga za Shamim Malende ne Zahara Luyirika zirabika nga zituuse ku nkomerero ey'okulaba nga ababadde bayombagana ababadde bavuma kirabika ebyabwe bigenda kubeera nga bibakalira ku matama wetwogerera nga ababiri bano bamaze okuba nga batuuka ku kitebe kya National Unity Platform nga boolaba mu katambi awo era nga bwengenda okukunnyonnyola wabula nga mugennina okusinzira ku kiwandiiko kyennina era ne information egyennina wano nga Red Zone TV njagala okutegeeza nti omubaka Honorable Muwanga Kivumbi ono nga Deputy President ow'ensonga eza Buganda mu kibiina kya National Unity Platform Muwanga Kivumbi yayise dda ababiri bano era ng'agenda maaso n'okuba nga abatabaganya mu kye tuyita harmonization era essaawa yonna bano ababiri bagenda kuba nga balekeraawo okubeera nga baddamu okubeera nga bakuubagana abawagizi baabwe kubanga bba ababiri tebawulirwangako okuggyako Zahara Luyirika ye yalabibwako mu katambi akamu ng'aliko byayogera wabula wetwogerera okusinza ku reports z'enfuna Honorable Muwanga Kivumbi amaze okubeera ng'ayita ababiri bano basobole okuba nga boogerezeganya kubanga ebibadde bigenda mu maaso ku social media ebibadde byogerwa ku mitimbagano ne mu bitundu ebirala tayinza kukkiriza kubiraba nga bigenda mu maaso nga ne President akomyewo era wenjogerera okutuula okwogerezeganya okuharmonizinga kwatandise dda essaawa eno yennyini gwampuliriza kakati atanaba kubanga osubscribe nga kikole kirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade aka notification obeera omu ku abo abasooka okumanya buli we tuba tutaddeyo gano nno gava ku kitebe ekya National Unity Platform era nkugambye ku ssaawa eno yennyini wenkoledde akatambi kano nga Zahara Luyirika amaze okuba nga atuuka Shamim Malende ye yasooseewo n'aba nga atuuse bulungi nnyo Zahara Luyirika oluvannyuma n'atuuka era nga bonna baaniriziddwa Honorable Muwanga Kivumbi naye ng'enteekateeka eno David Lewis Rubongo ya Secretary General w'ekibiina kya NUP abaddeyo bulungi nnyo era nga naye agenda kugibeera wakati wamu ne ba Deputy Presidents abalala oba olukiiko lwonna olutuula ku olw'okuntikko kye tuyita Central oba kye tuyita National Executive Committee lugenda kubanga lutudde era essaawa yonna ogenda kubanga ofuna ebivaayo weekuumire ku mukutu guno gwa Red Zone TV tewali nsonga yonna gy'ogenda kubanga omisinga ye breaking news gye mbagambye essaawa yonna nti Shamim Malende maama Kampala ne Zahara Luyirika essaawa yonna bagenda kubeera nga babawozesa bagenda kubeera nga babatuuza si kubawozesa bagenda kubeera nga babatuuza sinakindi okubanga enteekateeka zaawedde dda kubanga wenkoledde akatambi kano babadde batuuka butuusi ku kitebe kya National Unity Platform nenjagala nzije mbeere nga batuusaako bw'olwo nabo kubanga osubscribe nga kikola ereme kuba ng'omisinga ensonga zonna nga bwe ngenda okuba nga nzikuwa ensonga zino zavudde oba zaviira ddala omukyala amanyiddwa nga Zahara Luyirika eyali yeegwanyiza ekifo eky'omubaka mu Parliament akiikirira Makindye West ate oluvannyuma n'akyusa najja mu kifo kyekimu ekirimu Shamim Malende ekya Kampala ng'omubaka omukyala Zahara Luyirika okujja najjayo empapula yakikola wakati nga Shamim Malende ali mu ggwanga erya Kenya akyagenda maaso n'okuba ng'afuna obujjanjabi abasinga obungi naddala abaali abawagizi ab'ekibiina kya National Unity Platform kuba n'abawagira Zahara Luyirika ennamba esinga olwaleero tukkiriza nti abasinga obungi baali tebasuubira kintu kino era bangi babeera shocked okulaba nga Zahara Luyirika ate ayekyusiriza mu kitinga embazzi najjayo empapula ez'okuvuganya ate ku kifo eky'omubaka omukyala akiikirira Kampala ekintu ekyali tekisuubirwa oluvannyuma lw'okujjayo empapula zino emuzannyo gwatandika okugenda nga gukyuka okwesongamu ennwe ne kutandika okuba nga kubaawo okwerangira n'abantu abamu okudda mu kwevuma naddala ku social media ne kutandika okuba nga kubaawo ekintu ekyalowoozesa abantu abangi nti oba oli awo Zahara Luyirika yandibanga alina game ezo ezazannyibwanga mu kibiina ekya DP nga bw'omanyi abatera okuva mu DP batera okuba ne geemu zaabwe n'abanga zirowoozebwa okuba nti ze yaleeta mu kibiina ekya National Unity Platform kubanga bibadde tebiriimu nnyo naddala mu kibiina kino kaadi eno eya omubaka omukyala akiikirira Kampala ereese emberebezi oluvannyuma lwa Zahara Luyirika okuyingira mu lwokaano lwataalimu mu ntandikwa wabula ng'ate demokrasi w'ekibiina ekya NUP akkiriza omuntu yenna okwetaba mu exercise era akkirizibwa omuntu yenna akkirizibwa okubeera nga yeesimbawo mu kifo kyonna singa aba ng'alina ebisaanyizo kakati Zahara Luyirika kyekyo ekintu kye yakola wabula bannayuganda bangi nga bwe nkugambye baali shocked nnyo okutandika okwesongamu ennwe okwerangira okuvumaŋŋana ne kutandikirawo immediately era oluvannyuma lw'embeera okujja ng'ebadde ekyuka n'ababadde bayimiridde ku sayidi eya Shamim Malende bagenze bakyuka mpola ng'ensonga tezitegeerekeka awaliwo ebirowoozebwa tibandibanga abamu baweebwa akasente waliwo ebirowoozebwa oba oli awo ttiimu emu naddala eya Zahara Luyirika erabika yagula ttiimu ey'amawulire ebyo nno bizze bitambulira ku mitimbagano kakasa ng'ozze ng'obiwulira kakati we twogerera bino byonna wabaddewo abawulirwa nga bavuma
naddala omukyala amanyiddwa nga Sauda Madada oyo emirundi mingi nnyo okuvira ddala we yali e Dubai ne bakola live nga ne Zahara Luyirika agiriko ne bavuma okukakkanya n'okuvoola Shamim Malende. Ebyo byonna simanyi oba kye tuyita disciplinary committee ey'ekibiina kya NUP egenda kukola wabula nga gentegeddeko era nga mu katambi kano kengenda okwongera okulaga bamaze okubeera nga batuuka naye ng'omuntu agenda okukubaganya okukubiriza oba okutuuza ababiri bano nga si mulala ye Honorable Muwanga Kivumbi agenda kubeera nga abatuuza bagenda kubeera nga bannyonnyolegana era ebigenda okuvaayo byonna ogenda kubeera nga mawulire nti essaawa yonna okuva Honorable Shamim Malende bamaze okasinga deputy president amadwanga Muhammad Muwanga Kivumbi enze mbeera ababaganya bombi babadde bamaze okubeera nga batuuka kakagala okumanya ekivaayo ayagala okumanya ekivuddeyo ayagala okumanya biki ebigenze maaso sigala ku mukutu guno okukakana bulungi nnyo ngabbi kutuusaako kuba guno gwe mulimu gwe twewa Vicoli webale kubanga okyagolera nkize kubanga gyotulabira otanaba kubanga osubscribinga kole sharingirako omulala abeere nga alindiridde ku Television TV tugenda kubreakingira amawulire nga Shamim Malende mama Kampala ne wale Zahara Luyirika nga beekutte mukono beerudde mu kafuba oluvannyuma lw'amaanyi agateekebwawo Muhammad Muwanga Kivumbi wabula byonna bikoddwa oluvannyuma lwa president okubeera nga yakubye mu ggwanga Uganda olunaku lwajjo era mu twala kubudde kanzije ate nga nkuleetera ebivuddeyo mu tuba luno. Z'obufumbo olina omwami naye ng'akutawanya olina omukyala ng'akutawanya bajja ne bakwagalako ne bagenda gwe ayina